Nyongera okubuuzaako eno gy'osindaako mpozi ng'ate otumbudde Luwogola Simba mbuuza ku musawo Debbie Namusokaawo mpozi Mengo ne mbuuza mpozi ate ku mukyala Hafswa tusinkane ku mukolo gwe wali eri mpozi ate emigadde ne mbuuza ku muzeyi Damulira chairman wali eri mpozi ate Mayanja ne mbuuza ku Liba Kugwa Mulumba ogamba otya we Nabinaka Abdalla Kasachya ogamba otya ate ne mbuuza mpozi ku Moses Walusimbi ne mbuuza ku Hamidu Ngobi wali wa Tafik Primary School mpozi ate Mujunza ate ne mbuuza ku George Mutebe wali eri ku Georgina Garden mpozi ate ne Danex gatako ne Dina Lubega Chicken wali bwayise mubala kubera mpozi ngate mutumbudde kale ne tweyongerayo aya ebanga eritali ya walako waliwo omusajja eyokoledde erinnya ku mutimbagano gwa social media abaguyite kumukwanira wala ngono yeyita Majambere bamuyite mpologoma ya Museveni omwami ono akola obutambi obwenjawulo ng'agambanga bwagenda okukakana ku mubaka wa Kyaddondo bwagenda okukakana ku mubaka wa Kyaddondo East omwami amanyidwa ngo nalebo Kyagulanyi Robert abandi gomanyinga Bobi Wine amwewenyula emigga emizibu mpaka ng'ategedde ekimukubya emigga egigenda omukuba ayongera okukakasana no lwaki agenda muwewenyula emizibu ne banne. I'm ready to die with the Bobi Wine. Bino si bya muzannyo, bino si byaki, si byagamba nti nyumisa mbozo banze kunyumisa wano kufuna ba followers. Ngenda kufa naye. I'm warning you Bobi Wine, seriously, the total. Enough is enough. We must fight until we die. Mbabulira bana Uganda njagala kubabulira. Ne Bible yogera sura omugo. Bobi Wine I'm gonna discipline him seriously totally. Ngenda kumudisciplininga. Bino by'omuzannyo biweddewo. Nibavayo embone zijene zenyera ku Museveni. Embone zivayo ne zidde kikola kino. Mutubadde tubalaba. Ngenda kuba kubira Bobi Wine emboko. Kuba yabawaga. Byesije yebwe njogera awulira. Amanyi I disciplined him already. Namuwaako. Twasoose ne tulowooza nti omwami ono ebintu bye yasoose kubyogera nti oba atamidde. Ne tuddamu ne tumufuna live ku simu n'atukakasa nti byayogera tabikola ki tabisaagiramu agenda kuba Bobi Wine emiggo olw'ensonga taagala muntu atabangula ggwanga. Ekyewuunyisa omwami ono ate abadde tamanyi na waawe baaziika nnyina kuba nnyina mbu yafa era President Museveni ye yamuyambye omulaga waawe baaziika nnyina kati ne tutandika okubeera nga twebuuza ebintu bino biri bitya. No, tetuba tisa. We are serious more than serious. Bwana bo wavayo tisa gwanga lya pokulireta akatabanguko. Ate tugenda kuba bakamba okusinga naawo. Because when tubadde tuba warninga, yes, ate njagala mu warninge Bobi Wine, we don't need that. Serious. Yes, sikyagalira ddala kubanga enegwanga lyaffe tuvudde walanga tutambula nabyo. Nze mama wange yafa bamuziika n'omukono gwasigala waggulu. Yes, nze mama wange yafa ne president yatulaze nti abo baziika mama wange. N'omuntu bw'avaayo ajja atabangula eggwanga. I'm ready for them. Majambere nayagadde okunoonya ekituufu ekimuviirako okwogera bw'atyo eri Bobi Wine wabula ng'akakasa kimu nti amulwedde for them ekivunirwa nti ndi mwetegefu ku bo wabula ng'okumubuuza obukodyo bw'agenda okukozesa okukakana kwona amusaanyeewo oba mumize omukka omusu kino kyakugamba. Ready for them more than ready. I'm telling you. So baina kola okubeera nga tetulaba watembera ndala yakutankana. Baina kuvayo kwetondera gwanga na kuleka ba investor bajje muno ebintu bigabo by'ekyumbavu bogera bakugobera ba investor tujja kubikirize. Bo bafuna sente okubebwe bajje batise gwanga. I'm ready for them. Ngenda kwewaayo mbenga omujulizi mbenga abantu ab'ekikandwa mwenda bwe basanjaga oba President Museveni gwanga liri bulungi. Oyinza tunyonyolako procedures ogenda okukozesa. Ebyo byange. Twebuuza omukulu ono amaanyi gy'agajja kubanga gangi omangi bulala gamuwalawala ne tugamba yeye n'atujjukiza mpozi ate omusajja eyaliko omuyima wa boda 2010 omukulu Kitatta nti amaanyi ge yayogezanga ku mulembe guli ate kati ebintu nga byakubasama. Waliwo baddeko mukwano gwabwe before oba nabo balabira social media. Saagala kumanya ebyo saagala kumanya but I'm warning you them seriously totally. Tebaddamu kuzanyira ku ggwanga lyaffe si buli mbwa nti ejja kuvaayo ng'egamba nti ejja ezanyire ku Uganda. I'm ready for them. Ebigambo by'ensembayo njagala kubagamba mu abali ku Radio Simba Bobi Wine aleme kutiisa Uganda ate atambule naffe bye twagala tubeere bulungi mu kubanga baddeyo n'agoba ba investor. I'm ready with him. Ye nkugamba njogera sibirumamu ate mbyo nze ebikugamba sinywa mwenge
kikola ki owulira enkolera se mukugambye Bobi Wine bw'atava ku President Museveni bw'avuma Museveni nti ayagala ejo entebe amulwedde wibihim enkugamba abo basenyonya abavayo nga boogera ebikulu by'ekitundu abo bebanjogerako bagiruwetizaawo abasindika obusente okuva ebweru nga babusindika wano e Uganda owulira amulwedde with them abo basenyonya abo obusegiri nnyo emitima nyagenda nagyo nkubuulidde aya okusinziira ku mwogezi wa polisi mu Kampala n'emirirwano omukulu amanyiddwa nga Afande Onyango mu njogera ye erinnya ly'empologoma ya Museveni liringa eritali lipya mu matuuge wabula mu ky'okumunoonyako eba ekyokunoonya omwami ono abanyonyole ku byayogerako liyinza obutaba byakakati mpaka nga be basuubiza okutasako n'okubwenyula emiggo bavuddeyo bulambalamba ne bateeka omusango gwabwe ku polisi Now, kati kyekimanyi tewali amateeka ga Uganda tegakkiriza okutiisatiisa omuntu oba otiisatiisa omuntu ojja kubeera omenya amateeka ate nkubira abo bonna ono gwabatiisatiisa nti ajja bakola ki ate mbasaba batutuukirire bayingize omusango wadde owagira President Museveni toli waggulu w'amateeka you are not above the law oteekwa kugondera amateeka ate oteekwa okuwagira omuntu gw'owagira ng'ogobera amateeka kinajjukirwa oluvannyuma lwa Bobi Wine mpozi oba Honorable Kyagulanyi okugaanibwa mpozi okukugenda okukuba enkuŋŋaana ez'okwebuuza ku balonzi be bw'atyo yaddeyo mpozi n'alikonsayiringa n'abakakiiko k'okulonda wamu mpozi ne poliisi naye era still waliwo mpozi ate akakiiko akatukwasaganya ebya security mu parliament akatuula wano ensonga ye nayo webagireetera bw'atyo minisita omu Kania Obiga n'avaayo n'agamba kati we bituuse Bobi Wine yeetaaga security because is an asset wano wetwebuuliza security wegenda okuviirayo muweebwe oba nedda. I can tell you it is the duty of the security right now to see where Bobi Wine is. Whether they do it covered, under, whatever, they must do it. Because Bobi Wine is an asset in this country now as per his declaration. Now when he reaches the point of nomination, that's when the IGP will come with his uniform and say no, we must surround. Kano nako tukajjukire ak'omukulu Abdallah Kitata. Era omuntu ali walongolooza nti nze boda okubali mukulembeze bukeeredde kasatu kusanga mu mbeera yonna tubakeeredde nze sitiisibwa tugenda bayiganga abayigga ebiyenje mu nyumba nti batuteyinspekita gye n'obupoliisi mu kooti ebyo byonna Uganda tetugenda kubikkiriza ekiseera kijja kutuuka ng'alwanyisa kigatta bakulwanyisa balala nga tubamanya bamanyi minisita wa security talina buyinza kuteekateeka kulonda kwa boda omuntu agala okukanga gyakambe atambale mu maaso ategera akanfaamu mu mbeera yonna gyajjiramu gye mwamaafu nakati Captain Nsimi nkubuzaako eruwero ogamba otya Sean Lemon Starboy ekireka naye kwali esebo kasite kino tukubuzaako naawe bana mwe bali kubeera mpozi nga temuwuliriza nembuuza ku Alex Kitonsala leri ku DT Solar Nansana Joshua Tawanyi ensonga ziwulidde nja kugamba mukulu Majambere ensonga azikwata empola asizinge fire kino kyetuliko wano kyetukoze omukulu Kitata oyo ye yalinga kulaba nga ayogeza maanyi muna bintu byakubassamu tuyambe Evelyn Lagu yes bannamawulire Dali Mukisa Smith ne banno Etafari ombanga mulifunye naffe mutujjukiranga. So can you guys get serious? Akatorambolo kasaweddeyo. Nesawedako mujikole nammwe.